Munnakibiina kya NUP Denis Waiswa yavuganya ku kifo ky'omubaka w'ekibuga ky'eyiganga omu ku bafiiridde mu kabenje nga bawerekera pulezidenti w'ekibiina ekyo genda Omoro okunoonya akalulu aziikiddwa olunaku olwa leero ku kyalo Namwendo ekisangibwa e Kamuli mu kuziika okwetabyeko ne pulezidenti w'ekibiina ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyagulanyi anenyeza gavumenti olw'embeera y'ebyobulamu ekyali wansi ekiviirako abantu okufa ng'atwaliddwa mu malwaliro naddala bafuna bubenje n'abakyala. Era ng'abakyala bwe bafa tekimuse abadde agenda kuzaala naye tewabadde gloves, tekubaddeko masanyalaze, dokita abadde taliiko, esimu yete n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Naba accident bwe batwe bafa. Kyagulanyi aweza okugenda mu maaso n'okulwanirira by'alaba nti bitambula bulungi mu ggwanga omuli n'ebbeeyi y'ebintu eyeekanamye. Tugenda mu maaso nga tulwanyisa ebbeeyi y'ebintu, tugenda mu maaso nga tukwesa ekitiibwa muganda wange, tetugenda kupowa, naawe bw'oba otuuse tusabire Katonda. Mu kuziika kuno bannakibiina kya NUP bambazizza omubaka w'ekibuga ky'eyiganga Banado Peter Mugema enkoofiira ku mutwe ngono NRM nga baagala okumuyingiza mu kibiina kyabwe. Banado abuulidde abakungubazi nga watandise okulowooza ku ky'okwegatta ku kibiina kya NUP. Era okumanya nga badde mukwano gwange nnyo ebiseera ebisinga tubadde tutambula kye kimu, eri nze nagendayo okketta naye nkomawo eka. Kyagulanyi agansa kimuli ku ssanduuko y'omugenzi oluvannyuma omugenzi aziikiddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Ne bannaNRM nga bakulembeddwamu omuwabuzi wa pulezidenti Amelia Kyambadde beetabye mu kuziika Joseph Mujimba abadde omukunzi waabwe empigi. Aziikiddwa mu tawuni ye Wakiso na Amelia asabye abantu okukomya ebyobufuzi eby'obukyayi. Empira byonna mbadde mu nneebaza, nze njakwebaza mukyala we, siyoweza nti nsaanidde kwa mukyala we abadde asula naye yamuliisa, yamulabirira, yambudaabuda. Aba kampuni ya BK Wava Property Consultants enguzi era entunzi y'ettaka baadde ettaka lya fuuti 10x10 ku bulooko namba 175 ploti 244 ekanyike mu ggombolola y'e Kamengo mu disitulikiti y'MPG eribamulekwa olw'enkolagana ennungi gy'abadde balina n'omugenzi. Haji Mustafa Katongole kitunzi wa BK Wava Properties ku lwa bakamaabe okuli Jemba Bikwalo asumye obubaka bwabwe ne basimidde emirimu gy'omugenzi. Aba kampuni ya BK Wava Property Consultants Limited tutuusa okusaasira kwaffe eri famire y'omugenzi. Ibaziza na Amelia gwagambye nti yabayigiriza okukola ekibaviiriddeko n'okuwaayo ekyapa eri bamulekwa. Maama nkwebaza nti wakati ng'oli waggulu eyo ng'otambula ne muzeeyi gwe watukwata ku mukono n'otubuulirira n'otugamba njagala mukole. Ekyapa kikwasiddwa kitaabwe Henry Kabiito ne bamusaba okufaayo okulaba nga muleko baliganyulwamu. BannaNRM abalala nabo batendereza omugenzi olw'okukolerera ekibiina. Tufiiriddwa nnyo nnyo omusajja enkwatangabo akunga abantu obungi mu mbeera yonna. Oluvannyuma aziikiddwa nga bannaNRM bawanise bendera ez'ekibiina. Ivan Wakibi ne Joseph Kinobe bakusakidde eggulire lino.